Nati chana kunyo nyo nyo. Okulaba nti waliwo okusirika. Nyokusula yokuwa nakamba. Kunsongeno. Ngecho chiba mbakulembeze. Abakulembeze abebe ufuzi. Abakulembeze abenono. Na abakulembeze abamadini. Chana kunyo nyo nyo nyo. Abakulembeze mwe. Abalondebwa abantu. Tulowooza nti tewali nsonga nkulu mu Uganda olwaleero okusinga okuwamba abantu. Baba tebannajjawo ekiro abasirikale oba abapoliisi ng'olabako bapoliisi n'omusirikale n'abakwatamundu abali mu ngoye eza bulijjo ne bakuba omuntu wo ne bambula omuntu wo nga bwe bakola kalanzi ne bakwambula omusajja omukulu mu maaso g'abaana bo abalina okuba bakuumaddembe ne bakubuzaawo bangi mulabe babasse bangi mulabe babatulugunyiza. Cheunyisa nyo kwa mkulembeze, oboli wa opposition, obatoli. Ngeyo siye nsionge nkulu, nga siye nsionge jo kulembeza. Ngogenda ku TV, oba ku radio, nota kubusonga songa. Tewali nsonga nkulu mkwanga, munu basebo, nebanyabo, esinga bula mubu abantu bafe. Keri yo. Era mwa bakulembeze, abada kuzi TV ne ku radio, ne mutandiko kweza kweza kusonga inoveda. Ne mutandiko kuda msongeza polise, muni mkwe uzabuza. Muni mukubika kizibu kiri tewabanga o kizibu mu Uganda nga kino ekiwamba abantu panda gali egena maso kati ekubisa mwe ya amini emirundi egisukka mweza tu ebyamini babiwandika ko mwandisi paka katuchi abyogerako bino bigena maso nakulwa lero so bubango oli mukulembeze ngoli eyo ngene nsonga tekwata ko chegeza welfare abantu bechegeza obulamu abantu bo tebukwata ko abakulembeze abalala abamadini makadde baffe tubenyumirizaamu nnyo naddala mwe abavuddeyo ne musula amaloboozi gammwe ku bulamu bw'abantu baffe naye tetunawulira amaloboozi gamala kuba n'ekyokulabirako baakituwadda ebyawandiikibwa biraga tewali nakyemalira ayinza kusinga Katonda maanyi Nebukadneza yali tasinga Katonda maanyi Amini yali tasinga Katonda maanyi Hitler yali tasinga Katonda maanyi ne Museveni tasinga Katonda maanyi kulekerao kutula kanti Museveni mumu tenyo okusinga mumu cha Katonda. Mutu somesa kwa wajulizi ba Uganda wanu. Kwa wakatuli chituinga wajulizi habili mbabili. Na protestant mwenina wajulizi habili mbasatu. Kuli mwaka tuwajia kuzane na mugongo. Abo batibwa. Nga batibwa kabake yali wo. Seka waka mwanga. Nga batibwa uluwa chebali wa kiririzamu. Ona kula yo tuchabogerako. Ena tuigira kubo. Nekati, enkumi n'enkumi z'abantu baffe bawambibwa, tebawambibwa buwambibwa, bakyawambibwa mpaka olwaleero. Ne batulugunyizibwa. Bino tetubisomako mu bitabo, tetubisomako mu Bible oba mu history. Bigiri mugenda maaso olunaku lwaleero. Lwaki si bye tuwulirako? Lwaki si bye mwogerako? Lwaki si bye tusomesaako mu masinzizo? Kye mutugamba, mugamba tubeere bakkakkamu, tubeere baddembe. Naye osobola okubeera ow'eddembe nga tolina ddembe lyo. Kubanga musirise, chetubatu bae tuyeyogerereko. Tuba sababa chitape, neba nyape mkatonda. Mubeyo, musitulama lobo zika mwe. Kulekelea okutia Museveni, kuwa Museveni tasinga Katonda mani.